Kale, ensonga z'omukyala Nabila Nagayi Sempala zongedde okubanga zirinnya enkandago, zongedde okubeera embi, zongedde okubanga zitabuka. Akawungezi k'olwaleero, munnange n'ebintu bizibu, okwana omukazi, n'omulabirira, n'omuzaalamu abaana, n'atuuka ekiseera ng'akuyiribya. Nabila Nagayi Sempala, onaku lwaleero awendulidde bbaawe, ab'amagye ne poliisi, ne kooti oda, amugobe mu nnyumba. Wali machini kwa zoni machini jeba bera sadi zewa ita obeziga ee amwelu de court order aba police na mamaje bagobe Sempala mu nyumba kani imagine a claiming agamba ndi baba banje nyumba omukati andi batta bera ona alwanira Sempala batase nyumba ate munanga ali kusaidi yoli abanja ne yatenge mboze li behind baga mati ate abanja bali amuleba Vinicius nti ate munangi akwata mu kintu kya Nabila ye boyfriend wa Nabila era enkolagana ya amaanyi nnyo wakati w'abakulu ababiri bano kati omukulu azze akawungezi akwate baba n'azikirawo Sempala olabye talize na kumusomera kiwandiiko kya kooti olutegedde kino kiwandiiko kya kooti kikufulumya mu nnyumba Sempala azirikidde ogenda okumaliza ng'ali nsambya mu ddwaliro kati bakyali bagamba nti Sempala yafudde pressure teweewunya ono gwayiribya tata w'abaana be gwayiribya bade mufumbe wuwe ebbanga lyonna gwayiribya ye famire yamuyamba omuzimba Nabila Nagayi n'afuuka ow'enjawulo kubanga nasantegese baggala omugenzi ye yakwasa Sempala ye yali ani ku bombi yali ani okay Sempala yakwatagane nasa bulungi nnyo era Sempala yakwasa Nassa Nabila namuga Nassa nyambira ku mulamu wo okitegedde Nassa kokuteeka White Brigade eyayamba Nabila okufuuka omubaka omukyala owa Kampala yabayiribya kati era bino bwe kimu kye baamukolera ali mu bwa musajja amugobaganya misinde va mu nju nafuka pa mu nju oba okitegeera simanyi gwali ogwo oli mufumbo ofunamu kyakuyiga kye bwe kibanga Nabila Nagayi Sempala asobola okubanga ayiribya bba abamukolera okufuuka ekyenjawulo kyali kati my friend si byangu tujja nga tubatuuseeko emboozi ezo naye nga naye tebamuganyizza Sempala muganda wa Nassa ntegese baggala ne balatiifu bwazirise famire ya balatiifu ng'ekulembeddwa Faruku ono yali avuganya emakindye n'abagamba mufulumye ebintu bya Nabila bikasuka ebweru muve mukusaaga ne bakwata ebintu bya Nabila byonna ne babikasuka kasuka ebweru mbadde engoye ze ani bidala oyo ni yalagala kwa loni meya wa Kampala munange eze songa zabo boys jo wezi bade nenga zonge do kulinye kanda kuye Faruku muganda wa Sempala muganda wa Latif Haji agamenti bete ke fokusa sula bali amule ba sentezi niyo ni nana muata bajja kuzimuona ye asoka babulire banka statement senge jamara tambuza musente ajone proof akasanti abanja ezimu ku proof eziraga nti ina capacity ebanja sente nyonyo no mulimu gw'okola omutuufu then olagende bank statement yo oba ne so transacting omwendo gw'ensimbi ezo zine zogerwako kale no byebyo katubidde tulabe oba naso ku saving ennyumba ya muganda wawe ezi wasoma nyo.